Omuyimbi wa kadongo kamu Abdu Mulaasi eito musibi wa famu ya bakazi oraba wala babera nabo aze ku ofisi za Bukedde TV nanyonyola nti namukadde je nanyonga mulumirizo okumubba amuwaira kuba yagano okumuganza katagira kulanga atanise mu bya kubira omukazi omukulu nga alinga yagala ebyokunkwana obuwala kubagala nabuko yenafunye kadera ni gwabere Abdu Mulaasi agambye nti nanyonga yamala ebbanga nga mutego obumasu obw'enjawulo naye nga abubuuka nti n'akasembayo kwe kumuwa ebyuma atira mukwatizeeko. Nze omukazi simumanyi sidiri nga naye yankubiranga amasimu nga nkubira bwe twagiranga ne muganda ye maama sitole ki n'angamba nti nnyina ebyuma. Naye nnyina ebyuma mutabani wange njagala mbikuwe bye neŋŋenda ne nkola ki ne mbifuna kuba ebyange byali bifunyeemu obuzibu. Ategeezezza nti okumanya nanyonga mukazi mujagujagu yaddenga emyaka gimuyiseeko yatuuka n'okusaba Abdu Mulaasi yamuwa edduuka lye mu kikuubo yaddenga byonna zaabibuuka. N'annambuza n'amaduuka ge abo mu kikuubo bonna bandaba ebiseera ebyo nga njja mu kikuubo annambuza. Ekyasembayo kyali kyakusalawo kwatulira Abdu Mulaasi nti amwagale era nti yandyagadde amutwale amugate ku faamu ye. Kyokka Abdu abatannayanukula abawala b'omu faamu nanyonga ne bamugoba nga tebaagala kumwesembereza. Faamu yeemalirira ye yennyini n'agamba Abdu nze mu faamu yo ky'ogamba sijyamu ne tumugamba tetwagala mubakadde. Abdu Mulaasi agenze maaso n'annyonnyola enkolagana yaabwe ne Jenny ng'amuwa ebyuma bino nti olwo naye amuwe ssente ze bali bategeeraganye awamu nga zaakuyitanga mu nkola ya mobile money era ekintu kyazaatuukiriza. Nakamuwa ssente emirundi mingi nnyo ku ssimu ezibaddeko. Ne mugamba ebintu bino ngenda kuwangayo emitwalo aga buli wiiki manya buli mwezi. Kino yadde Abdu Mulaasi nga manyaga matuufu ye Abdu Semwogerere ayanukula atyo na mukadde nanyonga ow'ekabowa mu kyaki zooni ekisangibwa mu Lubaga akyalumiriza nti Abdu Mulaasi mubbi awedde emirimu kuba teyakoma ku kumulimba nti anaamusasula n'atamusasula okumalira ddala emyezi mwenda ate n'ebyuma bye yabisaako amannya ge ng'okugezaako okubuzaabuza nti bibye. Emboko z'abawala abali mu faamu ya Abdu Mulaasi baze nabo balabiddwako nga boogerera na mukadde ebisongovu okwekukuutiriza ku faamu maneja waabwe nga bamubuuza nti Abdu bwe yayimba oluyimba lw'enkulu tenywa yaza musango. Bwono yayimba mu enkulu tenywa nalowooza nti n'ab'embukubugu bajja kutya. Olunaku lw'eggulo twalaze eggulire eritaliiko nfuufu nga nanyonga awaabidde Abdu Mulaasi ku poliisi e Katwe era oluvannyuma lw'eggulire lino omusajja wa faamu akukunuse gy'abadde asirikidde n'atangaza ensonga. Naye ate ebyokubeera nga anneesibako muzinabba ebintu bye nze Abdu Mulaasi nyinza okubba ebintu. Shube Nakaziba n'ensamba Crash bwe bakusakidde eggulire lino ku Rabu Kedde TV.